Era de sebo. Era de sebo. Uliyote. Jendi. Uyambe mchi. Zabampi kama Maama Brighton. Maama Brighton. Hey. Mbato linampisa. Mbato linampisa. Ate mpozechi. Ani guwa yumidida. Hey. Hey, hey. Ah. Era de sebo. Jendi. Hey. Badoga ambachi. Kakati zemba denjo zango ye kuchalo. Nekati njagala kwa mfansinga ko. Kwa mfansinga ko okulinyisa omulimu eddala. Eh. Njagala mulimu ki. Njagala ku waitinga. Waitinga. Waitress. Eh. Njagala ku kuweleza bya kunywa. Kuweleza kuweleza bya kunywa mu hoteli yenu. Bangambye gwe mukama wabwe. Anya kulagiridde wa. Kabuye. Kabuye ona akola kusimingi pulu. Angambye gwagaba. Nze nali njoza ngoye. Nenga ndabanga olyo bumagufu ennyo. Eh? Oli mumagufu nnyo. Ah, ate mu bumagufu mwe nino obumanyirivu. Bwaki jja kunyanguira omuntu atutte biki na sola tuli azamanya sente zaffe. Era nze omu customer na awa n'ali ayi n'adduka. Oyo mukwatira wa matayi. Eh. Onakolera sente mmeka. Eh? Onakolera sente mmeka. Mungu ye mbadde njoza ngoye nga tebambuuza sente ze nkolera. Oyagala sente mmeka? Wano nsasula mwezi. Mwezi? Kati kambale balemo okwoza mbadde nfuna mutwalo. Kati wano omwezi mumpe emitwalo mukaga. Mukaga. Kati ngenda kuwa ka interview katono. Wanji? Nda kuwa yuka interview katono. Ogenda kumpa interview? Awo mlimu mbangu funye. Na iwo ukaita njana kuwa imitwalo munana. Munana? Ulengira wali? Nengira u. Ulengira vyo kunwa vili? Netule. Gendo jiretu, jisiko jiretu. Frene vyo kunwa. Kali. Bibi no. Olavyo wangwe nina? Olayo wangwe nina, zengenda solo wa wekensi. Njagala obusimbe. Wanji? Simbo buchu. Kubemu. Buno obusimbe. One shot. Olayo wangwe nina? Njagala obende wali. Katikuli naka muka gude. Otuka wali. Ujiretuwe nojiteke kumbaruze vote. Ogende lio kumewa. Ukuba katikuli kagude. Nkwata antia? Vote. Nganji jawa. Soko gende na bo. Muda kanve side zeno. Kale. Yangu wa yangu wa barabaji ya baji ya mba wano. Teka wa. Nenda mbile ita. Onate rogua. Kati nteke wa. Okay. Simbe engalo oteke ko tule. Ndala engalo nga ziyimiridde. We what? Aha kati jangu. Jangu ni kesi customer kutumia ebintu mu bwangu. Speed ki gy'okozesa yangu wa. Nenda bambe. Semo. Bambe kya semo. Kya semo mukama wange. Ekipa zangu robato zasiza. Wangi ekipa zangu robato za sizo bajirasi mukama wangi robato yiridda abantu ebyokunywa kuwadeyo mukisa gumu yangu wangenda mukono gumu mukono gumu wano. Aya. Omulimu gukulemya. Omulimu ngwetaga nina omwana omulwadde w'ekibumba. Yakufunira ogwa toyi. Sagala kiringi nga mu toyi. Kati oba toyagala gwa toyi ogwo muto gusobola. Ne kansulula. Mukono gumu nga longaze esimbye. Wenti. Nga tebukudde kuba webigwa segezo yigenda yira abantu omwenge oba ebyokunywa. Supid tosobola tambula bwoti ng'omuntu akutumya ebyokunywa. Speed. Supid.
Mukama wange nina omwana omulwadde w'ekibumba. Anedda kantambula sipiidi. Ate bwe nva wano nga sikuwadde mulimu tewali agenda gukku. Tewali mulimu. Naye nga Frank aluyo nsobola gisitula bwenti. Tewali mulimu. Ani agenda okusaba Frank alu? Nte! Nange tewali mulimu. Nte kamu! Kamu! Kamu. Nza kamu nziruka. Chemba bintu gamba kwato rusani atika kebi okunwa twali ya basaka kama wange linda ko obaddo ngamba okwata wenti olusaniya engalo zango ziraba yesebo teka kobi akunwa twali ya bakastoma bani ku speed speed katimbani nakubere edi esageza kama wange ngenda gende eri gwe nawo obirete ya yangu ankulage eh yangu ankulage Kama wange, oboke na bile eteno. Speedy. Wanange. Boso nzibye. Boso yambu we misinde jenyini. Eto chemba denku gamba. Bosi. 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 Kanka kole. Pae chance munga kole. Emu. Hey. What? Yeah. That yanguwa. Eh? Yanguwa. Boss. Kali kankutere ko butono tono. Okay, njya kuyiga mpola. Teka ko busobola. Nabusuka mbubi. Waitress pan. Eh? Eh.